kale eyerengo bwe tuvaayo ate ne tugendako mu disitulikiti ey'Wakiso ku luguudo lw'Emityana ensimbi zitabudde abasuubuzi mu katale ka Bulaga Daily Market nga kisangibwa ku luguudo lw'Emityana. Bano bagamba nti bakooye okuwa ensimbi ze batamanyi mayitire. Abasuubuzi bagamba akatale ka gavumenti era nga kaabaweebwa Maama Janet Kaguta Museveni mu 2008 wabula bakalubizibwa olw'okuwa empoza buli lunaku ate babasaba n'ez'obupangisa emitwalo 3 buli mwezi ng'ate baakamala okubajjako ez'okwegula ku midaala kwe bakolera. naye tetulina kye tufuna ebintu byaffe bifunda balumiriza nti ensimbi zino ezibabinikibwa buli kiseera bo ng'abasuubuzi tebafunamu olw'akasasiro okujjula mu katale kano nga n'ebyobuyonjo mwe bakyama teziri ku mutindo nga ne babakolera wabweru omusana n'enkuba bibagwerako. Buli mwezi tuwa empoza naye kasasiro tebamuyoola oba tebagimenyawo balekeyo naye tooyi mbi tooyi nkyafu. Buli kimu kyonna wano kikyafu batukwasa obulwadde kyokka batusaba sente bazisaba okufa obufi. Tubadde tusaba batujja obuyumba obwo mu maaso tetukyakola tetukolerako ddala wadde bakasitoma tebakyatulengera bakasitoma tebatulaba amaduuka gaffe gonna baagazibikira. Balumiriza Ssentebe Godfrey Lukaddema ow'akatale awamu n'ow'amawulire ku kakiiko ke Jackson Ssemwanga okwekobana ne David Kabaalo okuva ku disitulikiti e Wakiso okubajjamu ensimbi. Ye Ssentebe Godfrey Lukaddema ne Jackson Ssemwanga Babanukudde. Abantu tebalina midaala kyokkola babakimanya tebatulumira wakola bibyo bamala okutugabira empapula ng'ate oyogera birala naffe ne tugamba nti watuvaamu bagenda ku disitulikiti era ne bavaayo nga bakakanye era nga bwe mubatuteyo singa bebatuwabidde bebatuwabirayo. David Kabale gwe balumiriza okwekobana n'abakulembeze baabwe ku lukomo lw'essimu alina byayogedde ku nsonga eno. Akati twagala abantu basasule kalenti ako sobola okukola ku bintu ebyo okuzaawo tooyi okuzaawo engogo okuzaawo getsi okuzaawo olukomera. Noliyati Namagembe yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Webale nnyo Noliyati Namagembe. Tuwumulamu katono nnyo tukomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyagataliiko mu ttuntu.